olwaleero bubasi birowoozo tugenda kuba twogera ku kigambo ekikwatagana n'ebyenjigiriza era nga bannaffe abatwaweza bongera okutuleetera emiramwa egikwata ku byenjigiriza nga ku luno baagadde tutunuulira embeera eyaliwo mu byenjigiriza myaka ana emabega n'eriwo kati tulabe eriwa esinga kuba abamu bagamba nti emyaka ngaana emabega obeddako eggwanga ebyenjigiriza byali bitegeerekeka ng'abaana basoma ebintu babitegeera omuntu waba musawo ekituufu aba yasomera ddala obusawo n'abutegeera omuntu wa bulijjo agenda kubatubuulira wewaawo wayinza okubaawo bakyaliwo myaka ana emabega naye ng'ate bamanyi ebyaliwo bamanyi ebyafaayo bamanyi ebintu ebyatambulanga okusoma kw'enjigiriza kati ndabanze okusingako okweddako ku lw'ensonga nti edda abaana batambulanga olugendo oluwanvu okugenda ku masomero batambula miles nga 3 ekitaliwo kati kati abaana bakati basigadde basoma bagendako ne mu biso oba olumu amasomero gaabwe gali kumpi ekitali kedda ebyedda birabika byali beta kuba bo bagamba they used bali basoma okuva like saa bidi paka msavu naye kati omwana asoma from morning to evening ate nga almost ebintu byebimu bannaffe mu kaseera kano bannaffe twagala mutubuulire ku bigambo ebikwatagana ebyenjigiriza kyali kitya emyaka 40 getukubye emabega mbeera ki eriwo kati oba njawulo ki eriwo ssebo tunyonnyole inspector kusinziira kati ekiriwo otunulira n'enjigiriza eriwo nogerageranyaku niyemabega gituulirako abamu endala twagirabako tulaba nti no eriwo kati esingako olw'ensonga nti kati bakozesa ebyuma byakalimagezi ate ebisinga babirabako basomesa tuyenze taata sebo tubuulireko ebyenjigiriza engeri gyobiramu ebiseera bino n'enjawulo eriruda wa wasingako ebyenjigiriza ebiriwo kati bisinga ku byalo emyaka 40 tubuulire ensonga eriruda wa era n'enjawulo nze njogera okuva mu bumanyirivu sebo kubanga kati emyaka 7 manye ebyalo wedda sebo kulaba kwange ebyenjigiriza ebyedda bisingira ddala wala ebyaleero nga mpa ekyokulabirako abaana baali bayingira mu kibiina nga omusomesa abawa kyebayita mental work emugattako emu tolako bweziti musigaza mmeka kati mu ddakiika 5 ezo nemukyusa ebitabo abaana nebabanga bebasomesa kati nekikuwa okubeera omwangu mu kulowooza n'okuddamu ekibuuzo sebo olina kyojujuliriza ku nsonga eyo enjawulo eri ludda wa enjawulo olwaleero mba ntunuulidde ebyenjigiriza wewaawo ndi muto experience sina yamaanyi ku myaka ngaje mubuuza olwaleero naye bwe mba ntunuulidde okusoma okwaleero kuli kuyinza okusinga olw'ensonga olwaleero amasomero nga aga secondary baconcentrate nga kyetuyita examinable areas webasuubira abaana okuba nga bajja okubuuzibwa omwana n'asoma nga ali ku sporting so nga bali bo babawanga kusoma ekintu kyonna so n'abanga ayize kati bwe omwana weomutadde ku kintu ekimu kyasuubira nti kyebayinza okubuuza ebirala abireka kati aba tayize naye bwe obanga omulese n'agaziya obwongo kati olwaleero tulina ekintu kyetuyita oba okusoma n'okuyiga byanjawulo olwaleero abaana abasinga basomye naye si bayivu essaawa eno nga tetunneeyongerayo n'omulamwa gwaffe katuwulire ekiva ewa mukulu John Mary Matovu omukulu ono focal person mutwaweza oba y'omu ku bantu abatuukirwako oba mobilize mu mubende wano era twagala tubuulire ye kyamanyi oba kyategeera obulungi ku nsonga eno ebyenjigiriza bikyuse okuva emyaka ana emabega okutuuka kati waliwo ebintu byolaba nga tibyaliwo emyaka ana emabega okugeza ebyenjigiriza edda amasomero getwalina agaalingawo gaasomesanga abaana gwe wamma abaana abo ne bayita ne bakwata ebintu bye babasomesezza ne bagenda mu yunivasite ne bavaayo
nga bantu ddala ekitali ku mbeera eno eriwo okusoma kwa leero abaana balina engeri gye bakutaddemu essente atalina ssente takola kitasoma n'owesanga nti amasomero g'edda gaasomesanga ng'abaana ng'abasomesa basomesa mwana naye abaleero atalina ssente ye tasoma so nze nsaba abazadde ab'ensangi eno tukwatagane abaana babeere nga baffe baggwanga bagenda kuyamba ffe buli omu alaba obuvunaanyizibwa bwe omuzadde azannye olubimbi lwe n'omusomesa alimu olubimbi lwe n'omwana alimu olubimbi lwe ne gavumenti nga bwetukwatirako tujja kusobola okuba nga ebyenjigiriza byeyongera tufune abaana abanaagasa eggwanga ab'omugaso abasobola okuba nga bakola ebyo bye basomye so si kujja nga byasomye abirese makerere oba abiresewa najja nga asuubira nti byagenda okukola balina bimuyigiriza ku mulimu gyagufunye. Yesebo tunoonya birungi ebiri mungi mu byenjigiriza byennaku zino. Ekituufu ebyenjigiriza omulembe guli ne kuluno. Atoyinza okusiŋŋaana nti mulimu ebirungi ebisinga eby'omulembe guli. Lwakuba mpozi tetutunuulidde. Kiki ekireese okuba ebyenjigiriza omulundi guno okubanga n'ebyaffe bikoze eki bize mabega. Olwaleero bwe tutunuulira ebitabo weebiri bingi ebitali ng'ebyomulembe guli. Abaana baffe ne baba nga tebalina kalica esoma. Okuba nti basobola okusoma ebitabo ebyo reading culture abaana tebagirina kati n'osiŋŋaana kyova osanga tasobola kusoma bulungi munaffe yayogedde ku pronunciation y'ebigambo n'emyaka egy'emabega n'egy'emyaka egy'omulundi guno ne tutunuulira nti abasomesa bo ababateekateeka okulaba nti abaana baffe basobola okwogera bulungi oluzungu bo bateekateekeddwa bulungi okuva mu masomero matendekero abasomesa ebyo gye bakola ki gye baava kati osiŋŋaana nti ku mulembe guno olwayo gwe tulina intaneeti weeri omwana kyangu nnyo okulaba ng'anoonya ekintu okusinga ekitaaliwo mu mwaka guli twenza tweyanzeege mpozi bannaffe abamu abakwatagana n'ebyenjigiriza oba educationists bo bagamba nti education curriculum eriwo oba kale syllabus ez'enjawulo oba ensoma abaana gye basomamu essaawa eno nti eyo ensoma yateekebwawo ba colonialists oba abazungu bwe bajja nga batufuga ate ng'ensoma eyo bw'oba weegenderezza abazungu baali baagireeta ng'etendeka muntu anaabakolera ky'ova olaba ng'abantu bagamba lwaki abaana abasomye tebasobola kwetandikirawo mirimu nti baali kugamba bagiyita clerical education kugamba yateekebwawo abantu nga batendeka muntu anaabakolera mu maofiisi gaabwe anaababalira ebitabo byabwe so si muntu aneetandikirawo ekyokkola nze nkiwakanya nnyo omuzungu yakola foundation yo ne batuteerawo amasomero okusookera ddala nga bayigiriza omwana yenna empisa engeri y'okubeeramu mu bulamu bwe era bwe watuukanga bwoti mu kusimba okuyingira mu kilaasi nga bamala kukebera nviiri nyindo njalo zisaze omubiri gwo oguteguliiko kko n'olyoka oyingira ate ne bakola n'olukoolu okulaba nti buli mwana waali ne yunifoomu nga weeri nolwekyo nze ndaba nti omusingi gwe baakola tigwali mubi nnyo n'abateekateeka kalikyulamu yaffe tugenda ne tulowooza nti si bakugu mu kuteekateeka kalikyulamu olwaleero baafulumya ebitabo bya luswayiri kyokka nga tebalinayo basomesa bagenda kusomesa olulimi olwo kakati bwemuba temutendese bantu abanaasomesa ebintu ebyo kalikyulamu ogisuubira kutambula etya lwaliwo enkola eyasemiramwa thematic approach osanga nti nungi nnyo kubanga naffe kwe tulwasomera ku thematic ku nkola eyasemiramwa naye ogenda okwesiŋŋaana nti abagenda okusomesa enkola eyo tebabatendese kakati nabo bagezaako bugesa tetumanyi ne language policy gye tulina gavumenti nga mu ggwanga lyaffe erya uganda kwe kusomesa mu semiramwa omwana n'asoma mu lulimi lwakolaki lwategeera naye n'abantu osanga kakati bw'otunula ng'ekitundu kyaffe ekyamumbende ise maltilingo society mulimu aboogera ennimi ez'enjawulo naye abantu abagenda okusomesa mu kitundu kyaffe tebabateeseteese omuteekateekera ennaku bbiri kyokka nga gw'oteekateeka mu nnaku bbiri mu sabbiiti emu tasobola kuba ng'asomesa ebintu byonna n'abitegeera nze ne sisitimu yaffe education nayo erwaza omutwe omwana amala emyaka mingi
ngasoma nenga ebintu ebisinga byasoma sibye ebintu byola bibigendo muyamba bora okuva mu senior 1 kati wabula yafo wabula cheche ino kole kitwadi koze kati nga subjects ze tusoma ku HSC singa tuze ni hansinga mwana lazi tandikira nga mu senior 1 Jeba zaba concentrating akozoka naso ne miyaka ena jiriye bireje HSC ne kivawo naba nava ku senior 4 ngagenda ku university nenga zino subjects entono zakola mu miyaka ebiri ze entono zine zakola mu miyaka ebiri ze nkuru eraze zitamininga ko sijagenda okola ku university singa nti babre brainstorming akweze ebiri mu miyaka ena jiriye bire ne kivako usanga chikola makuru kusinga kumale miyaka ena ngobona abane bi subject bingi nomara norondamu natelo damu nosome miyaka ebiri noli okogenda kuchi nosanga ngomana mazemi yaka meje miyaka abiri mwemeka ari mu kusoma kiba ito kusoma muwawa sebo to munanga chogeddeko miyaka je tumala mu second mingi senior 1 almost eri tatuina bya tusoma yo odamu bi mwakora mu B7 nze ngamba kwandi somi paka mu senior 3 HSC nefuna ko myaka ejikola ki ejisinga ko ngesa tu tuyanze tu yes sir bozo inspector mutunulira kite kiri wo masomero gafe abana banje byo mabe gabana bali batuno abana usanga mu kibina kimu muri mu abana bikumbi bibiri yakombe 13 mu kibina kimu naye nga bali kuba basomesa babiri ubwo government yongere kubasomesa masomero government yongere ku musara gw'abasomesa wabenga basasulwa bulungi yakatenga beyagala abazadde baffe basulayo gwa nagamba government buyeje yajja kukwatira kubukwati nabo bafeyo nnyo okulaba nga basasulira abaana baabwe bona basasulidde abaana baabwe ne baboyo ekyokulya ne baboyo ekyokunywa bajja ensomesa yaffe ejja kutambula bulungi Sinjagala okubalaga nti no vocation government etandise okuziteeka yongere wongezi kulaba nga zeeyongera mu bungi mu buli kitundu bw'otunuulira kati mu mbeera vocation mweziri naye entono bongere ku vocation institutions okulaba amasomero gafe gatambula bulungi mpozi ku kigambo ky'obukugu njagala okwongerezaako nti bw'otunuulira osanga kamishona owa primary nga mujaazi n'osanga minisita nga mujaazi minisita atamanyi byanjigiriza omujaasi amanyi okuba emmundu anajja atyagamba omusomesa nga bamusindiseeko inspector nti essomero balambula bino balambula ne bino n'osiŋŋaana komishona wa primary nga ate wa secondary nga tamanyi bya primary osanga DEO yasoma bya secondary tamanyi bya primary abaana baffe ne bafiira ddala eno wansi inspector alambula amasomero wa secondary kyokka ate alambula amasomero abasomesa aba primary tamanyi methods za primary talina kyazimanyiiko ne skimu tamanyi gimanya gibu bwe bagiwandiika kyokka yalambula bwe bagenda okulambula balabula byomusomesa yazze n'akeberamu atendeze ebbuuku alive ebbuuku yazze ne bagenda nakabedde latulini nakebedde buyonjo fe twasomera nga inspekita akeberako emabega w'oluggi kati mwe bamuddayo mukebere emabega w'oluggi abaana buli mwana omuto bw'ayera ayera ateekawa emabega w'oluggi naye tebabikebera ebyo byonna kubanga n'obukugu tebabulina bali misplaced.